Mugamba mtia habari kuchano ya Fate wa LN256 mgeni maso no jega. Takona kolwa lero, jagai tulabe, efumba jufumba mu mchere, ogwa boiro, tugenda kufumba supa, kutugendo kufumba, tugenda kufumba kwa boiro, kumesigiri, tika kesefulia, jogendo kufumbia, tufumbe omchere, chiro, tutademo bikopo bina, ebya amazi, biteke msefulia bomala, teka mobu tungulo butontono, nenyanya tontono, aha, teke mneka galiki, wamuna akatanga uza akatini tugenda kufumba boiro omuchero gwa boiro tugenda kufumba chiro chire genda mu kopo bine bya amazzi omuna uteke mune kumunyu kati bikako galeke gatokote we gatokota leto omuchere gwa fe osolo kubera ngo gwoza ako aha bomalo gwoza ako bera ngo guteka mu mazza aga gatokose omuchero osolo gwoza osolo butagwoza kiveri gwe eha kati bomalo gwoza ako guteke mu perango bikako kulike gutokote kati bwe gutokota no labanga gutandise okulabika kungulu nga bwogulaba amazzi gakalidde gutandise okulabika kungulu perango jako omuliro kusigiri kendeze omuliro omuchere guno gufumbe guleme kusirira wansi kendeze omuliro boyina kasani ya kabibibi guyiwe waguru kasani yo kabike ku muchere ne kusigiri tola kamanda oleke ko matono nnyo perango guzako guleke guberenga gukala bulungi muluvanyuma solo kubikulako notabulamu okwegamba ogwo waguru noguza wansi noddamu nobikako era noguleka kati oguba guide just gwe kuleke kuchoto kumandaga matini ennyo guberenga gukala bulungi nnyo tufumbye super kati ngabo ogula baguugwo mchere gwaffe guide bulungi nnyo tufumbye omuchere ogwa boiro kugenda kuomera birango teka mukoko ebyo byolabye kugenda kuba mchere mulungi kugenda kuunya bulungi gogenda guulira bulungi nyongo gutadde mukamwa kyekyo tufumbye super chiro egenda mu ebikopo bya amazzi bina omuchere ina gupimira amazzi gujja kulabika bulungi nyo bwekito bwekirimu ebali kubeera ku channel ya Fate wa LN256 mugende maso no jega tako dozo ogulaba osolo gulira kunva zonna kugenda kuomera mubere bulungi mweraba.